yimirira n'empewo ejagenda. Haleluya! Ettendo ddagala lya byonna. Amiina. Ettendo ddagala lyaki? Lya byonna. Waliwo abeekamuli babadde bamanyi nafa naye ne bandaba nga ndi mulamu ne bagulumiza Mukama. Mukama mulungi. Okugulu kuno okulengera najjanga nako ku kituuti nga nkolamu ne bwenti naye nenzijja nenkwata mayiki yambeerera eddagala ne kuwona kati byenjogera mbijuwa. Haleluya! Yimirira, simama, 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 tumuinue Bwana wa mabwana. Haleluya! Mama, Mungu akubariki sana. Haleluya! Kale kubengano, kubengano. Come on, come on. Chokola chisinza, uli chokola chitenga. Sibwa tunazisinza, sinaziwulira. Zikube zisinza. Akoze birungi, oyo Yesu yensonga lwakinange. Chitegeza nali mufuya nyini tali muliro gwa kwacha ngatawulira kabulamu naye raba yapangira obulamu nongera muka inasanga kutega nawolina ya mama ya lelele akarola kalimani somaza kakubene chigendererwa Nagana mpache chibuzo omuwadde meka lwaki totenga osanide Mukama osanide ono yali asala fasitiboni obulamu bwe bwekono obulumi bwali bungi n'atalutonda olina abaana bana abala
ngenda okulaba omukazi ngafaanana nga nze ngayimiridde mu senta akutakadomolako eddagala misana tuku abantu nga bakuŋŋaanya bamulaba nga yayira bw'ati owatalina kuswala kati oganya okufukamirako mu nfuufu olwa Mukama. Sitaani singa yagambye walikoze n'ekisinga ekyo nze gw'olaba okwebakawo tekiŋŋaana kikola n'okwagala mu linnya lya Yesu. Kale fukamira wako kuba singa kubadde kufa essaawa eno nga wafudde tojjukira nawooli zeno nali nfudde ekamuli saabitegeera awalanjazika samanyi babaazeewo kati bwe mbirowooza neneyambula ebitiibwa by'omubiri nengolomeza nensinza Katonda wange nayibe yakuwa kiboko olwaffe bamalaya yasangibwa ttako olwaffe ababbi ku mutimbule kalimakwe zakagwa kamukafumitane nkuba enduulu nenoonya neiba muwe ekikwansa ntundule nayelegera omuge mulamba ku mutwe amanga magbao olw'okutwagala wentunulira ebitundu by'omubiri gwange nendaba amagezi ge maliriza nsinziza bampulira nnyimba nga bwenzineeyo mu kiyigo abaana bwembafumba natekamu ennyaanya lekangumamenti yesuzana yamamale basi yedala kushimahaye mabie huye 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 yalala yokashibukuri musikari mutikuzi yukura hukumushataka yamandukuzi mamai huyabo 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 yemusemikola situla Katonda ologoma yayuna butwagala okamala lowooza kulavuyoni mpulira okaaba lowooza omukwano gwone noonya ekyokukuwa lowooza byokoledde nekaaba amaziga lowooza ekyokukuwa nga sikiraba nsi gyova olaba nasazeewo nzije wano nalasa abaana bange ewakamu njubuka kuba n'ekitaawe etali yaliidudde mu njiri naye namalesirinzize kusinze kubanga kyennina kola nze kyekyokka kyokka kyenninawo taata omusajja yayagala obeewo mwana gwe wandifudde obubbi anetiwa andifudde walagi yirizi ya bulaka yali mu kiwato simanyi bwe nandigiwanyeyo bagizidde mu ensaze n'ekiwato awa yagala omuntu omusajja yayagala omuntu tata wayagala omuntu arataka yayagala abantu situla emikono gyo ntumuyimusoyo situla emikono gyo tumuwa oluyimba ozana kwebaza Katonda wange onyiga ebiwundu mitima munda watumunyange yegasebo kuba mukwemwe tuyita okufuna eggulu kubanga mu Yesu mwe tuyita okufuna obulamu omusajja yayagala